Ochalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV1. Awo bw'otyo mukwate ku mugabo tomutya kitokubira obikwasa best man kye kyamuleesezza mukweko mu kifuba naye mukompolampola wakwatako ku leeso lingi omuntu wayiga omunyiga bubi muko omuntu yenna ekimufuula omuko yenna ekimufuula omuko enkoko bwate enkoko ey'amayunju sebo muko kwasa enkoko eno amusaba mumpe ko bipe avale mulabirire naye andabirire bwate yamukwasa enkoko ye era n'agikwata sebo muko kwasa ekanzu eno olunaku lw'embaga akabona bakatonda agenda kubuuza ebyo wabifuna mugamba nti mwezijidde bwate yamukwasa ekanzu ye namuyanja atali omugole naye namuyanja biraga tukola naye jangu omuko yenna ekimufuula omuko tugikukwasizza siri namuyanja bebigal jangu n'ekkanzu gy'oligiramu ku lunaku lw'embaga naye tugikwasizza obulungi bw'omusajja waliti mukwatireko waliti netwatadde Uganda ne mani netukwatayo wekudoola mukoddomi wona yeziri eno wekudoola dola tebagifunyayo beefa gigolole dola tebagifunya poliisi oba ogitta muko genda otandika obulamu genda otandika forex bio genda omekete sente banna abalala bagwa mu bungi naye gwogudde mu bintu abennyonyi gyemuli gyetulisemu abennyonyi gyemuli gyetulisemu sebo muko sebo omukulu soola nkaga tayimirira bbanga ddene genda otuwulire ebisigadde nkolera omuko enkoko zino z'olaba wano tuzireese lwa nsonga nazzikula omuko ng'aweebwa enkoko emuyero gye tukuwadde mu mannyoko naye tulina bannyoko bye tusimye abalala 7 mu lujja luno enkoko zino tuzireesewo as deposit we tulijja ne tugenda kuliita nkoko era kyotubanja kibazo ekiriwo sayininga peace maximum respect sulayo bazikulengweko nibyo tubikwasiza sebota olujjalinga ayina amajja atobalawula ezo nosonga nkulu kenkulabi bwento mwana gwe kwata omutwalo agukwase taata kubanga yaka agwako n'azikira kwasa omukulu omutwalo kitange tuleese omutwalo ogwa sola kubanga tujjeewo ekitangaala tetuzizaawo ekitangaala omukulu mukwasa omutwalo omukwateko ne mu ngalo bannanga abaana abalenzi mujje mu taata mutikkula omutwalo era sebo okkirize be byonna byonna the accessories genda otikkule taata byonna gwobikola ezo zonna byonna ebiri awo byebigenda ku mutwalo ogwo okulaba nga apartment zonna abaana mujje muyambeko abaana bulenzi mujje muyambeko sebo omukulu taata iye tumanyi nti olina weewaawo naye mu kkanzu ezizo ate oli wa mukisa kubanga tetuleese ya muleera wabula tuleese eriko omuleera eriko akasoke eriko ekimeme n'amasiira ejja mu gwe musajja wa kabaka saba okkiriza ekigambo ekirungi kisuza empisi ku lugo n'ogwatula obwatuzi nti otuzadde ekigambo kya buzira weewaawo muganda wange kakwase obubaka obw'okwebaza nga tusiima by'otukoledde ssebo lino lyafuuka etteeka bweguli ti omwana bw'anaamalanga okuzaalibwa anaaleetanga ensimbo oba endokwa weewaawo mu ngeri ey'okuzzaawo obutonde bw'ensi bweguli ndowooza okirabye ebbanga lino okuva mu gwokubiri okutuuka mu gw'omukaaga pereketya wakasana aluddewo okutandika lwansonga nti katikkiro yateekawo obutonde bw'ensi saba okkiriza tubuzizaawo tweyanza nnyo sebo tweyanzige nenajja nankombo weewaawo mukulu tuleese ente gaaju abakulu banywemu amata engalo ez'amaanyi omwana aleese ente
mulina bawanume kati mbawadde ennyana munywa amata kulumbe kompola saba okkiriza iye bwe tuwaddeyo ente ne tuwulira okusanyuka okufaanana bwe kutyo twongedde nti kati ziri ente 2 ze tuleese abange engalo ez'amaanyi ente 2 mukulu bwe tuwulidde ente twongeddeko embuzi nnamba okuva e Busoga omulamuzi eyawumula wambuzi tugireese engalo ez'amaanyi bannange endulu zintanudde kati ndeese embuzi 2 engalo ez'amaanyi. Know you, know that, yeah. Baby, know you, there's no lie. Yeah, even know you, know that. Baby, know you, there's no lie. Yeah. Baby, I am your flower. Keep forgetting me need your love more than power. So sweet, mama. ate essowaani yagiwa mukulu wange Suuna wati naye n'agabulako ku munne lunaku lwammwe isiwadde obwenja buli wala lya cool bit cool Suuna cool muli olunaku lwammwe Namayanja Salongo mwanje Namayanja kale bombi bakwata essowaani mwembi mukwata essowaani mungabulire best man oyo Suubi Salongo yatuuse kanzije mukubeko ebirozo weewaawo ne mwannyinaffe baamugabula baagabula ne metron naye yajja n'atolako n'omuko wuuno naye yasembera ne bamugabula finally but not least their spokesman nange bangabula sowaani bagirekera muganda wange Suuna n'agenda agabula banne omugole bwati yamutegako tusibidde awo omukwano Beatrice teekako akalambe kano akategeeza nti nkusibidde mu lujja luno paka lwe ndikunona ntwale mu church tongoze nga sentala w'omutima gwange I love you bwatyo yamusimbula haga abaganda gye bayita haga ate obuyi buno batujangu obuyi buno omuntu gwe wasanze kuca omusabanga ng'olukeera bamunaza olweza olugatte mukayayana kugambye bakedde nekyasieno kintu kye bayita mukisa kyezo mama ekyofunafuna eno binati sabasaba kyona kyoyoyo ofune yanzege byonna byonna byotukoledde na buli muntu yenna abadde naawe mikwano nabo bonna neebazisa nnyo buli muntu yenna yonna ne byabakoze era nebikosana buli omu wajjazzeewo suubiza mukwano abenajja okwamaze essaawa eno olabirengako obudde paka lwenadda obeerengako bukyali olulungi olw'ensi
bwetyo bwe tutambudde ekintu ky'olunaku olwaleero mu ssaawa yaffe ate esoose bwe tukikoze. Beatrice saako n'omwagalwa wo Richard mwebale nnyo okubeera ate nga bambi ekintu mukikwasaganye nti mbibadde nnungi, ennyambala ebadde nnungi, Beatrice bali kulonda Gomez bane bali kudigida ate naawe mulangira bambi njagala obeerezeemu paka okume Beatrice love gy'olaze obeere nga otambula naye. Tugenda kubeera nga tumulamu naye nga nnyongera okujjukiza magazini eri egyo emu yokka akatabo ka Bride and Groom kolina okubeera nga weekwata. Leero sizze nako nendooza Mukama n'abagambye ayagala obukodyo bw'okubeera nga naawe ofumbirwako omwana wa President oba owasa mu first family byonna mwebiri obukodyo bw'oyinza okukolamu n'omwagalwa wo nga mugenze mu honeymoon wamma laavu n'onyweza ddako ga buli kimu kalonda yenna kekisi ennungi entimba ennungi mmenye kindeke ki ate era nga ne gomesezi ez'enjawulo zonna zibaamu. Ngenda kubeera nga mpumulamu tunyweko ku lwendo lw'amazzi. Gikyali Mikolo Nambaga wano ku Bukedde TV era nga tukomawo n'essaawa ey'okubiri.